namwesiba yanesibangako lwakuba akimanyi nti nange mwesibako n'amanya nti nina kubeera ku muntu nga njagala ensonga ye logic yaliwo nti abantu banyumirwa nnyo naddala abakyala banyumirwa nnyo okulaba omukyala ng'alumwa nze kyessakkirizanga bwe wabeeranga bwembeera yonna yonna emuleetedde okunyolwa nga makinga sure nti abeera musanyufu era ekyo ate nga kyongera kubanyiiza gwe jowe kankubule kati olaba ku ddakiika eno ne balaba omukyala yenayena ne bagamba atabuse ne bbaawe essanyu eriyinza okubeera mu bantu oyinza n'okugamba nti batabuse gwe gy'agenda mu bulumi bw'alina ogenda bufunamu ki. Anniversary. Thank you. Honorable, happy anniversary. Thank you so much. Abantu baagala okumanya nze ne wemba mmanyi emyaka giri emeka nga temuwayiridde temulimbye. Emyaka eja anniversary okuva wetwa embaga yaffe we yabeerawo giri 10. Si 10. Giri 10. Kati ate ne tubaayo n'emyaka gye twalina gisukka ne 10. Isukkako mu twabeera najjo nga tetunnaba. Okay. Bane mulya mutya okutuuka ku kkula lino? Kitiibwa kya Mukama mukwano kubanga tebibadde byangu, sijja gamba tebibadde bizibu nnyo naye ate era still tebibadde byangu nnyo, si kyangu kyakuba nti ssaawa zino kwegamba tunyumirwa obufumbo bwaffe. Mu myaka 10 eyo waliwo ekyayogerwa nga Irene yeesiba ku musajja. Nannange omusajja omwesibyeko paka myaka 10. Nzikiriza namwesibako mwesibyeko naye munaye naye yanneesibako nga ffenna buli omu yeesibanga ku munne anti bw'abanga tandaba ng'alaajana bwe buzibu lwe namuvaako ate ng'alaajana okitegeera so kitegeeza ffenna buli omu yeesiba ku munne naye nze nzikiriza namwesibako kuba gwe njagala era ate Mukama mulungi tigwendi naye. ekyamuneesibyangako nsobola kikubuulira naye nga naye wamwesiba namwesiba yaneesibangako lwakuba akimanyi nti nange mwesibako n'amanya nti nina kubeera ku muntu nga njagala ensonga ye logic yaliwo nti abantu banyumirwa nnyo naddala abakyala banyumirwa nnyo okulaba omukyala ng'alumwa nze kyessakkirizanga bwe wabeeranga bwembeera yonna yonna emuleetedde okunyolwa nga makinga sure nti abeera musanyufu era ekyo ate nga kyongera kubanyiiza gwe jowe kankubule kati olaba ku ddakiika eno ne balaba omukyala yenayena ne bagamba atabuse ne bbaawe essanyu eriyinza okubeera mu bantu oyinza n'okugamba nti batabuse gwe gy'agenda mu bulumi bw'alina ogenda bufunamu ki. Nze saakikkirizangako kyova olaba nti mukazi wange teyanobako na makinganga sure nti bwemba neesobingira abavubuka naye nze mbendinga nenzira wansi nenzikakkana ne mubuulira ne mugamba no bino byonna weebiri naye nze njagala gwe era singa saali muntu amubuulira byandibadde andeka ba mukazi mulungi bamanyi mukazi alina eddiini mukazi alina qualities zonna omuntu zendyagadde naye olw'okuba yandabanga nti mwagala nnyo kyekyali kimubeezaawo kyokka. Birungi kibe mwanyumiriza mu myaka gino 10 egy'obufumbo obutukuvu? Ekisooka Mukama akyusizza obulamu bwaffe, relationship yaffe ekyuse kugamba Mwami Lutaaya ambeeredde nnyo mwangu okuva lwe twakola embaga saagala kulimba yeeyongeddeko okuba nti mwangu nti okuva lwe twakola embaga bintu bingi nnyo bikyuse mu bulamu bwe kwegamba embeera generally yakyuka. Mwami Lutaaya birungi kibenyumiriza myaka gino 10 yamaze ne mami yayo emyaka nina achievements nyingi nnyo ng'omuntu ate nga ne family ebimu bye tajja kwogera n'ekisooka tuzadde abaana baffe basanyufu tuli basanyufu bulungi naye tulina ebintu kwegambye bye tufunye bye tajja kugamba mu kamera achievements eza family ze tufunye era nagambako noono nti oba olw'okuba embaga nagitwala mu kyalo bakadde bange balina emikisa egy'enjawulo ekintu kino gye kyampa era gamba nnyo abantu nti oba oliawo n'embaga ezigenda mu kyalo
emikolo egigenda mu kyalo nga si gy'amaziga abantu mulekere batwaliranga amaziga ameereere nga bwe balaba tenti abantu abava e Kampala tenti zammwe zijja lw'amaziga nti waliwo bagenda bateerawo omufu abantu mbatwalirengako essanyu eyo gye tusibuka eyo tebazaayo buzamu abantu be bafudde mumanye nti n'amasanyu bagaagala nina ekirowoozo nti ebintu byenfunye mu myaka gino 10 muteekwa okuba mulimuko essaala za kitange ne mmange ne gye beebaseeyo baalaba ku ssanyu ne balaba ku bintu bye batalabangako ne balaba ku bantu bye batalabangako nga bali mu luggya famire yange yali erina hiso emungi nti kitange yakyazanga abantu abanene waka kuba bakunyumiza nti bakyazaako ne bamwitanga Bob Asozi yali gavana Lwamini ffe twali tetunazaalibwa baspesioza Wandera Kazibu w'ekitiibwa abo nga bakajja Ssaabasajja Kabaka yasimba n'omutube waka so waliyo emikolo mingi naye guno omukolo gw'embaga y'omwana okuba nti twagisitwa ntugitwalayo manyi nti nagwo gwali munene gwentwala mu lujja olwo ng'omukolo oguddirira Ssaabasajja lwe yasiima n'akyamako mu lujja eka n'alya ne mukadde waffe ekyemisana manyi omukolo ogwokubiri gw'embaga yange manyi nti emikisa navaayo najjo era obufumbo bwaffe tebufunanga mu kutagala kwonna